Myoka saba minister soka elanga minister w'omukago gwa East Africa Rebecca Itwala Kadaga atongozeza okugaba sente mu nteekateeka ya Parish Development Model mu kibuga Jinja. Omukolo guno gubadde butiki mu Jinja na mukadde Regina Wanyana yasoze okufuna message laga nti yafuna sente za saba akakadde kamu wansi w'enteekateeka ya PDM. Kadaga abuuzizza na mukadde ky'agenda okukola mu sente zino n'amunyira nga bw'ateeseteese okulunda embizzi ekisanyudde Kadaga. Nganyula obusolo bwa fobu kubanga nabulundako kakati n'ensobola okwejja mu kiyumbe kati nsaba busabi obusolo obwo ma nsobola okukola ki okuddamu okubulunda. Ekibuga Jinja kirimu sako 26 nga buli sako yafunye dde obukadde 32 kwa kaunta yaayo. Amyuka tawunikira kwa Jinja City Peter Mawerere agamba nti wadde nga sente kwe ziri kwa kaunta zaabwe abantu bangi bakyalemeddwa okuzifuna olw'obukwakulizo obwaziteekebwako nga tebukola mu bibuga. Ebintu ebyo mu kibuga muno byo bizilamu kubanga mu kibuga nga ndowoolingirira nga municipality yaife yaso kaire twatitwikiriza n'amayumba agayisu for instance tekiraga nti oli ofunye sente naye meseji eyo eraga nti kaakati oli mmemba omujjuvu era olina n'akawunti mu PDM kyekitegeeza bw'osaba sente oba wasaba kyangu nnyo. Obumu ku bukwakulizo buno omuntu okufuna sente za PDM alina okubeera n'essimu ya smartphone alina okuba ng'asula mu nnyumba ya ssubi nga n'amazanyo agakuluzi so si agataapu. Tawunikira kakyagamba ni kuba kusosola abaavu mu bibuga. Ye wayise wa Mayiko atula kakiiko ka PDM kumuluka e Bugembe agamba nti n'abaana atula ku kakiiko ka PDM bandikiriziddwa okufuna ku sente ekitali ekyo kyakuleeta enguzi mu nteekateeka eno. Abantu abali ku driving a parish model katugeze nga ba chairpersons LC tuna akakiiko k'abantu omusanvu ezaabo baba tawonawona bali ku benefiting mu kintu kino kijja kuvira ku corruption nti chairperson LC tu baida kumuwa sente aye nga tasobola kudigabira bantu be kutula ku nga mwene naafune kuba president yavaayo yakoba ati abakulembeze ezaabo bali kufunira mu kintu kino wano wensabira parliament ya Uganda ekyuse mu mukawairo. RCC wa Jinja North Division henu ekitambula asibye abantu abatalina kye bamanyi ku PDM okusirika okusinga okwogera bye batamanyi. Bajama watafuna sente musako wajja weeyongera haki eyindi tutandika oku programs etukulaakulanye ife at household level. Kadaga asubiza okutwala okwemulugunya kw'abakulembeze mu kabineti obukwakulizo obulemesa bannakibuga okufuna sente za PDM bukendeezebwe. Entegeka emitendere gyakolebwa gavumenti gyakolebwa nga gigendera byalo nga gigendera balimi nga so abasita ab'ekibuga emirimu egyo bakola gyebatuligyamu aye ndi bakoba nti kompyuta eza kunoonya oni oba nga tolima aye nga olina olimwavu